Tuyita Bukedde TV 1 program Buuza Omusawo tugamba tukwagala nnyo nga bulijjo kubanga gwe otufudde bannambe mu gw'otuwanisa eyo gye tuli era bw'otuvaamu automatically tubeera tugwa bugwe. Weebale kutwagala, weebale kwekumira ku Bukedde TV, weebale kwagala products za Vision Group zonna okuva ku Bukedde TV 1, Bukedde TV 2, Aban TV, TV West, Twin Empapula z'amawulire oba ziringa meka zisukka ne mu ttaano. N'ebyonna ate ne mbiraba ne mugula magazines, ne mujja ne muprintingira wano. Ne mutubeezaawo. Nze Justine Nakagwa, program Buuza Omusawo, ndiwo okubeera nga ngikutuusaako. Naye nze omuntu omu bwe nti sobola kubeera nga neetongodde. Era sijja kulima nti nsobola ogikola, ndiwo ne bannange mbakiikiridde gw'olaba nze. Naye mabega wange gy'otulaba waliyo abakyala n'abaami ab'amaanyi. Ndi ne Gladys Nakatinda ku kamera, ku kyuma ekikasuka ebigambo eriyo Mahadrusva, eriyo Nuldin Ntege, producer Nalunkuma gy'ali. Bonna baliwo okubeera nga balaba nti kye tukutuusaako kyekyo kyekyo. Mu studio tulinamu omusawo gw'abaddala bakalango kave madde nkugamba nti omukugu mbaana simanyi oba mbadde nkozesa ekigambo ekituufu. Dokita mangi consultant abeera mukugu mbaana abeera ani? Abeera mukugu mbaana kyekyo ky'okozeseza. Nkwesiga, sirowooza nti waliwo ekintu ky'omwana ekisobola okulema. Anyway, nabagamba nti programu ya Buuza Omusawo twagikyusaamu katini. Olunaku lwa leero lwakubiri ssaawa 8 tubeera nayo, ebeera live mu studio, ate ku Monday ku ssaawa 8 tubeera era ne programu ya Buuza Omusawo yo ebeera recorded. Tugendeyo gye mubeera ne tubasanga, ne tubabuuza bye tubabuuza, ne twogera n'abasawo ne tubibaleetera, naye nga byonna bya bulamu. Tukolagana n'abasawo abatendeke. Ng'atali mutendeke yayigira ku jjajja mweno programu. Tuyinza obutakwebuuzaako kuba ojja kuba tosobola kutuyamba. Olwaleero omukyala ono mukugu mbaana agenda kubeera ng'atuddamu ebibuuzo. Naye nkugamba nti oba olina ekibuuzo ku mwana oba kyakulema dda oba kiki oba kikola obwangu, kwata essimu wandiikamu ekigambo omusawo bukawakabanga tuweereza ekibuuzo ku 8338. Oba bw'oba ng'olina intaneeti genda ku Facebook noonya Bukedde TV Buuza Omusawo, teekamu ekibuuzo kyo okitweereze ku 8338. Dokita Nakakeeto. Wanjinya. Dokita Omusumba, mukama yebaze. Mukama yebaze bunye. Nkusaamu ekitiibwa. Amina. Bagamba batya? Balungi. Kampala Children's Hospital. Kampala Children's Hospital Kabuusu Lubaga. Mm-hmm. Bwe mutala kwetuula, Dr. Margret Nakakeeto Kijambu. Mm-hmm. Kugumba mbaana. Mubaana. Mm-hmm. Tuli mu season. Obutiditi. Obutiditi. Obuwere. Obuwere obu bwe nsinga okwagala. Bwe nsinga okwagala bwe nsinga okola. Nze nga bonna mbasanga. Bwe nsinga okwagala. Naye n'abalala bonna mbakola. Tutiisa bazadde. Bajja gamba omukyala agenda kusosola abaana baffe. Naye nga sibasosola bonna mbaagala mu linnya lyaye. Hatuli mu sizoni ya musana. Wow. Omusana gufuuse omusana, abakulu gubakosa, abavubuka, abakadde bagamba ebbugumu lingi. Naye ffe tutunuulire ku by'abaana. Sizoni eno ey'omusana naddala oba obutiddiiti obutatambula. Bulwadde ki bw'osinga okulaba? Abazadde badduka mu ddwaliro baleese biki bwe bityo? Abalwadde actually ku musana. Abaana manyi bagenda ne bagamba mbabike mbabike. Kati abaana basinga bajja babutuse ensusu. Ne ku musana kuno? Ku musana kuno bababika, namuteekako enkofiira, namuteekamu ka vest munda, namuteekako overall munda mulimu socks, ayambabaza glavu, nambikako baby show, akasuka munda baby show, baby nest, leero nayogera kinaleka ki. Bubeera butamanya oba kubeera kusomesebwa ku byo okw'abazadde? Bamu butamanya, abalala kusomesebwa kubanga bamugamba omwana omuwere balina omubika. Bakkiririza nnyo nti akawompo bw'otakabika omwana ajja kulwala nnumoniya. Bw'otamubika bulungi omwana ajja kuziyira. Balina ebintu bingi nnyo bye balowooza. Naye kankusala ekirimu, wali wakadde e Lubaga Kampala Children's Hospital nga yakagulawo, n'onsuubiza nti Justin ngendanga kuteekawo emisomo gy'abazadde. Tompitanga oba tompita buyisa oba totandikanga? Sina nsomesa kinoomu. Naye sinaba kugitandika officially. Nti ono aleese omwana n'otuula n'osomesa? Nentuula n'ensomesa naye twagala okugikolako egamba ina systematic oba ekyo kitegeeza kimanyi. Mu ngeri ennungamu. Ennungamu nga tugitegese bulungi emisomo. Obutubaddemu n'obuzibuzibu naye nga bw'obimanyi ebintu bya yokuteekateeka byetaaga ssente. Okay. Okuva ku butuka biki ebirala ebitawaanya abaana mu sizoni eno ey'omusana? Ebifuba bitawaanya nnyo abaana mu biseera bino eby'omusana n'emisujja.
malaria na ino mmeseri za omusana wa mungi. Zimbe za kubange nsirizi bazi na unyama zi. Kaziga lava nori ito omusai. Gemazi agasoka katiziruma. Omusuja. Katugamenti omuzadde akoze kya ino koloma na eba kamuneti agala omangu amadirisi enzigi ensirite ziyingira. Tugende kubino bila. Abye wala atya. Bino ebifuba. Bifubo ku bino. Ate bino ebyokubutuka bugu mu biche. Bugu mu bananga abana mbambaze kisanidde. Ntero gamba abazadde nti bo baggo wulire bugu mu n'omwana aliwulira. Era bagenda okubajja mu obugwira nga konna katobye ka vesti munda. Kati omwana bw'aba asobola okutoba vesti munda ekitegeeza aba awulire bugu. Kati omwana okutuyana nawe omukulu bw'owulire bugu mu otuyana. Eyo ye system kama gye yateeka mu muntu okubeera nga temperature wika obebugumu lirika kwe kutuyana ebugumu li abana ino teriri iko miaka nti ono nakamuzala nakulumu wiki emunye no mu bikenyo obona awezeze miezi 3 abana batira okwetaga okubikenyo bibana abatatuse abana abatatuse ba primature abana abatatuse tebalina masavu wansi wa skin yawe olususu baluwewele nnyo abana batatuse batono nnyo kati bobera omutono nnyo surface is exposed to outside ebera nnene tubaga big surface ya kati baluzinga heat mangu. Okay. Kale mukwano badengeza ako kulaga ki Dr. Nakakeeto kyali nkulaga nti mu byabana liyale yebuzibwa ko twereze ekibuzo gena musimu teka mwe kigambo musawo buka wakabanga teka mwe kibuzo kyo okiwereze ku 8338 ngambi wandike ekigambo musawo buka wakabanga teka mwe kibuzo bobo sobole erinnya ne jobera kiwereze ku 8338 nolwe ensonga eyo leka tutandike bwetu Dr. Right. Ono yasosa agamba nti mutabani wangayi wa malusu naye bangamba nti masozi ze ziri weak wali eddagala erisobola okugumya masozi bibera binywa bibera binywa masozi binywa ni nyama ino nyama maso ebinywa tendons atulina kenjawe na hivyo na binzo kuba weak ni haba na baba yuwe ndusu baba bawira abama abasinga babanga bakosebwanga bazalibwa kugamba ne bafuna olumu kye tuyita cerebral palsy omwana bwakowanga bamuzaala ndoza abantu kye basinga okozesa kigambo omwana yakowa kati olumu batonya endusu naye waliwo abaana nga bali awo nakyo endusu zitonya nati abo abaana abasinga waliwo abaana abakozesa physiotherapy physiotherapy by exercise ziberanga exercise na isa ganyo zita exercise wanga batu baro uza biya kuzanya physiotherapy stivaso mama sumiro baga sumira vamu sumira dira vamu kupuramu degrees vamu kupuramu diploma kati bali na vu nyamu nagu waliyo department number waliyo department number nyamu saji la biye dengirina kati physiotherapy stio ya suburo kuyamba ukuko exercise omanu ilizo maso zo kuzigumia nokubiranga olumu baba basobola nnyo olulimi alina nzimpula wali alina ngeri gyakola abana ateka kombisi gwenju kikagweye na kulati omwana nalikira okuliyika endusu mbalabyeko nga balekera okuziyika kale bo baba nyengeri kubanga abayika endusu olumu tasobola nakulya mmere agiryanga bwebiyika nabyo so omuntu ayo omuzadde alina kunoonya physiotherapist okay. Nze prose wa kiso kiva kuki okuzaala abalongo ate omu n'abannakimu nakimu ndoza abantu bamutegeera bamumanyi twamulaga kondoza wiki ngemu emabeka okay. Kakati abalongo tekitegeeza nti no baba bafaanagala okujjako nga abalongo bali identical kubeera nga oyinza obutayawula abalongo abali identical batika okuba bombi bawala oba bombi balenzi tosobola kugamba nti ono muwala ono mulenzi nobayita identical ati baba baba mujirimu kati lye yawulamu kyemuitano okulira mu kisawo ekimu naye kusonga bano abalunga abatafaanaga abatali identical bo bajja majja abiri buli limu ne lifuna ebyayo ne beegatta kati baba bakula banjawulo kati baba mwana wanjawulo tebaba tebaba nti no buli omu yandibadde asobola okuba yekka lwaki omwazaalibwanga nakimwata omu n'abeeranga anti kakati munkula ye kingamba bwe baba tebali identical omayinza okuba nakimu omayinza okuba taliko kagalo omulala ayinza okuba wakiro emu omulala wakiro bbiri kugamba tekiriiko nti no kye mbagamba nti abazze bubwe abanga omwana kati wano mu development omayinza okuba nakimu omulala sinnakimu kubanga buli omu adivelopinga ku lulwe aha
Nashi de Brandon oba Brandon. My brother is having a problem of ringworms. We have treated it many times but it comes back. Abantu abasinga ringworms be luwumu. Kati abantu abasinga oluwumu olwo balujjanjaba nga basiigako ddagala ku lususu. Kati akawuka kali nako kawuka, it is a fungus. Fungus oba bagiyita batya mu Luganda? Akawuka. Akawuka. Kati akawuka fungus ke kaleeta oluwumu. Kati olumu kaba munda oba olina okukamirira eddagala. Kati abasinga bw'aba asiiga lugenda naye lidera nekikola ki nekituka. Kakati batwagala omire waliyo obukere na osobola okuwa n'omira olwo ne lutadda. Okay. Ngeno bw'osiiga. Christine Nansukusa. I have a 4-year-old daughter naye tayogera, tatambula, tatuula, ngezezzaako buli ddagala bigaanyi n'abuuza nti amukolere ki. Mwana wa myaka 4. Kati omwana w'emyaka 4 tatuula tatambula takola ki ate kokubanga mu kuzaalibwa kwe yafuna obuzibu. Naye abantu abakyala abasinga bwe babanga omusango gwasinga bo teboogera. Ati omusango gyengamba nti kuba gukusinze bamugamba genda mu ddwaliro bukyali ojja okuzaala. Bamugambye yalinda agende ng'essaawa eweddeyo asoose wali ku muliraano wa mulirwa TBA akuze ate kati bwe bibeera bwe bityo omwana ne bizigolongotana aba tayagala kukyogera kati ya symptoms zino abaana abazaalibwa nga bakooyi kubanga bafunyeeko obuzibu batera okubeera ezo zonna symptoms zayogedde tajja kutambula masozi ajja kuba wiiki ajja kuba mukakanyavu ajja kubeera oba abaana abamu abafuna bakyakayita kamuli yero jondice twamwogerako ko bamuyita kamuli mu Luganda kamuli oyo omwana n'abeera yero amaaso ga yero muskini ya yero bafuka yero mukwafe abo batera nabo yero oyo jondice oyo bwayingira bwabeera musayi n'ayitira obungi lundi ayingira mu nerves. Nabu zibazita bati obusimu obo ne bubeera nga mwana n'agongobala kati ebyo bibiri bye bitera okuleeta obugongobala kati of course aba yava buto nga mugongobavu kati ono amukolere ki kakati yandibadde yatandika nadda bwe buzibu simanyi kyabadde amujjanjabisa ndoza ddagala ganda bamuloga bakola ti omanyi ebyo namu ebiri mu society yaffe dokita nkitegedde yandibadde yatandika dda era ne kakati ayinza okugezaako physiotherapy namuliita ne bamukolera physiotherapy ezo zemuyita exercise saagala nnyo okozesa kigambo ekyo nze ng'omusawo omutendeke kubanga exercise bazikolera mu gym physiotherapy tumukolera mu ddwaliro tugende ku Charroni Mwenyango agamba nti I have a baby of 1 year and 2 months but he has cough on and off for 2 months now. I have given her medicine but in vain. Omwana alina ekifuba wa mwaka gumu n'emyezi ebiri. Ekifuba kino kidda n'ekigenda kati amaze emyezi ebiri akolola non-stop. Kati kisinzira ekifuba. Ebifuba bya bika bingi. Dokita. Babeerawo ebifuba, ekifuba. Ebifuba ebimu bireetebwa abaana naddala ebiseera bino eby'okusoma mu ssomero. Dokita, tusooke tukole bwe tuti. Ngirade esangamba, abangambye tusooke tuwummulemu kati. Katugendeko mu bulango mikwano gyange tugamba nti tubaagala nnyo naye tukomawo mu kitundu ekyokubiri tukyalina dokita na Kakeeto consultant mbaana leka tujje.